Yes, this is a girl. SC one of social media. Okay, tuba twayingidde odda. Banange sanyulye nina. Sanyulye nina. Atendo byazeeyo. Enjo twazeeyo dda. Bagambi, amayewa doliwa. Banyonyo. Mwagizi wa mani munyo banyonyo. Bagambi tino. Kugambi okola show n'omuntu nga mwagizi wa Arsenal. Ate yenyambali ne kajazo kunda gambo. Yes, nayenga mabuza ko gona osizo. Tugende maaso na social media muli. Yes, nayenga mabuza ko gona osizo bango tulaba gwena subscribe nze. Thank you so much. Tugiraba account ekula. Thank you so much. Comments za mutuziraba. Thank you so much. Go and now Langa, we not yagala tugamba, just comment below. Tujja kuba tukola ekyo kinini kyo tugambye. Yes, nayenga nkubuzaako go and na simanyo ba weekend ya kutambulidde ete naye nze ndoza mukiraba kiri automatic nti weekend yange yatambudde bulungi. Naye onako lwaleero. Onako lwaleero tuli mu social media mu. Era mugaga kyekiriwo. Tulabe ennugu ekuta naye kiki. Ennugu obusungu obugenda kutta tukusanga wafudde tukuziike betugambe kinyo tugambe okuba nalabye enjovu ngeddayi waggulu omugenze kya musennugu busungu nalwadde n'okulwa n'olabye Kenzo nina omusujja olugenda okutandikira awo n'olabye Kenzo yagambe kino ab'ennugu abalina akajanjajanja abawulira nga oluyimba lwe tebalwagadde mugenda mulala old version eri enkadde osagede yabamaze akajanja zenno wengamba yabamaze akajanja mema atumwegezi wazanyo tutandikira ku Eddy Kenzo weekend Eddy Kenzo yakomyewo okuva eri okuva ebweru banja bamwerekeddeko naye bambi babalemeseza omanyi naawe embeera mukati bayitiddeko express ate nga express ogimanyi si ya boda nekimwe kyanotuuka ku press conference ng'obudde bukoze eki obudde buyise naye yatuuse weewaawo naye ate gundi ono case abuzabuza ebibuzo by'ekidongodongo saagala ogambe byakitumbaawo akuwadde byakitumbaawo alina ebibuzo yabuuza Eddy Kenzo namubuuza nti abantu boogera eyo omanyi omuntu edda nga tukula omuntu watya ng'ogamba omuntu direct n'ogamba abantu bagamba nawe bagwakola ki amubuuza yamubuuza nti abantu bali eboogera nti oluyimba tebalutegeera nti oluyimba terwanyumye walinonya oluyimba lwa munno omusajja lyeriye yafa naye maama yabaze bulungi omanyi bannayuganda balina engeri gye beegeziwaza nnyo zekankulire what I know right now because Kenzo is going through a lot abannayuganda bamusiza mu bingi Kenzo abadde eri ebweru n'olunaku Riyavana Uganda ogenda. People were not supporting. But a few Ugandans were supporting him. Yes. Msajja agenda nga ayina ennaku. Ugandans are full of hatred. Ekyonze kankiisewo. Yagenza okukomawo yasanze era. Tebagala kulaba abasinga. Social media babadde bamu. Kishegere. Omukyala yagenda n'ayimana oluyimba lwa gundi. Ngonze. Ne balukyusa. Kenzo. Ibi byonna babikola ki? Babimuluma ku mutima. Kati Kachano case najja namubuuza ekisibu. Owe na mudda mbo. Automatically. But bali neba Uganda balina okwedda kuba fanina. Baite ngo batu yakwagira mu mutwe. Aito mutsa wansi. I saw a lot of people complaining. Chibichibire nayenze la Kenzo. Sisango bela Kenzo since we tukuya kulimba lwa stamina. Okay? Kenzo najja nayimba stamina bichibichi a lot abantu bamuvumye obutasoma abantu bamuvumye okubeera mu Illuminati abantu bamugambye okubeera nti ali etsiyaga a lot kugamba nona bali ddala nga abantu abasinga tebagala Kenzo okitegeera ne bamuvuma abantu bali ku show ye walaba nti yayambala red boy saying nti simanye ekyo sijakoze ya Illuminati naye if you don't love someone no mwana by the way chwadde wera bidoli omwana bwe yafa owa Ghetto Kid Alex abantu bavayo banange Kenzo ya musadasi omuntu wabanda watoyagala muntu okay banagala balina obuzibu abalinga balina ebizibu bingi balina ennaku nyingi ku mutima balina okubanga they have failed in life whereby ne balooza nibyomu alina okufailinga. I want to tell you by zikankulire Kenzo mudemu musome bulungi naddala abakukyalwa Kenzo nti Kenzo ye muntu oyakulira mu nnaku street kid bwoba ulide ku story yave Masaka byonna byali mu bugubi okitegeera waliwo yagambira mbu yebakanga ne kitaawe mukayimba ku bwasikali ne muganda omukulu
neyira abantu still omuntu mukimanyi avudde mu humble background agezaako beera somewhere there, you know. Nire mwagala mukuba yali badde best example kugwe nti woba if you feel you are failed in life osobola okuddengula aba ne Kenzo yakikola you can make naye tomukyawa problem ekitawanya bannayuganda nti tebaagala kumanya yaze mugundi yeeyo yazemu ebintu bingi yazemu ne big eye nakamba omuntu ayagala omuyamba ajja kola ki amuleta mulaba nkakola ki amubuuza tino gundi tuyambe obakitegeera so meaning Uganda kizibu ky'abantu when they see when you have made something bagamba oyo tayamba oyo yagaliza naye ng'okola ki teri ali akutuukiriddeko so kateke hatred bali we love Ugandans as in we love Uganda as one so tufuba nti tukyusa ensi mu ngeri y'okuspreadinga love okay Kenzo bino byonna byakola agezaako okutunda ensi Uganda watunda ensi Uganda esi oba omuntu yenna waba alina kyakoze bajja kugamba kiyoba kyangu nnyo ku-identifyinga kino Uganda meaning nti Kenzo akolera kyamanyi y'eggwanga Uganda so mwe benna abakyaye abalemereddwa mwe babajjo bajjo abalemereddwa bajjo yajja n'amanyira abayimbi ate by the way have a lot of problems bwegenda ku bajjo waliwo post gye nalabye some days back nga oli ataddeko ono ye fresh daddy wabagonde wabapromoter kati bwegende ku bajjo nenzika that post bajjo kankubulire by the way kano kamese simaye bakanakutuka naye kakutuukako sigamba nti nokwalamba because sagala nnyo okumanya ebikwatako because tulina nnyo kyokola ki naye bajjo yavayo linaakola lisitimbwa abayimbi bajjo sigamba ti no abayimbi ogamba lisi yokusasulayo gundi sigamba ti nabayimbi mbawuliriza but kitwale board nti you can't work without artists. He can't. Uganda is funny. Nti goza ntichoja chikola bana mwaje chikola. Meaning gwe kajo kujja muki business. Bajjo abadde alumba nnyo Kenzo natamuwa nnyo budde renso ngati Kenzo asinga bajjo emirundi 10 ne miliyoni okudda. Obo tunoddemu. Yes. From last year. Concerts enene zibadde. Guni simulabyeko. Bajjo. Bajjo simulabyeko. Like simulabyeko mbu. Oba abadde ku gundi oba abadde ku gundi ono abadde ku Spice Dana oba abadde ku Azawe oba teri ko gamba bajjo ever since lockdown bwe yajja yamukola ati yakawansi kati I know kutegeka you know sometimes these people bagani bakole tuga bagala kudda muki in people's eyes you understand kati ndoza bajjo kyako like baya na kwa list eyo Jaba yabaina kwa list yeyo sege alagembwa mbosimanya abayimbi list naye kati toina muyimbi go promote stage kivulu kyotegese wani Kampala nga kyamaanyi ne kya Kenzo yakiriko ekya Spice yakiriko ekya Zawe ekya Wininwa atove yatutandiko gamba so budget toina kyo tugamba so Kenzo guys you should be humble Kenzo mumuleke buli muntu Taiwan muntu ali perfect waba akoze ekintu nga si kirungi at least advise him what him criticize but the song was good the song was good era Kenzo ya making this clear nabagamba abatanyumira the other side of music it's okay mugende mulabe odd version tumutumalira buseera nabuli okitegera so eyo nga tuvuddeyo tukyali ku nsonga yani Kenzo tumuwaze na by the way lana damu ne big eye bakuze mulungi tugende kwa Tina Fierce yes so so tunaanza kutina Fierce Oh God. Tina Fierce. Tina Fierce. Stala mabegaka o abantu bangi bavayo banyuma rock feel omulimu gwe. Oluvanyuma rock faculty. Because ati baya alikuwa bad. Moto nakola ki. Nafuna mu ebizibuzibu. Nasala waveo nagenda nada ku YouTube. Tina Fierce bingi byamujja. Nalinye nnyonyi. Tina Fierce first of all politics yali asuse nnyo ku politics. I remember. Ate ali akubanyo na ava ku TV. Naga natangawo byawo twamanyi byagwera then nakola ki nalinye nagera so Tina Fierce ali eyo ayogera by the way ayogera bingi nnyo ku social media so ebato yaguddewo ogambe ya Gashumba by the way tugakogera ku mbozi tulina ya ishuri ne Gashumba so tusokere ishuri ishuri ebyagenda ayogera nayogera ku bantu bonna omayiye muntu ishuri ayinamu guno omuzego kwagala okwefula nti yayagala abantu bamanye nti wali ayogera ne watalina kwogera ayogera ne byatamanyi ayogera abantu bategere nti nayogera nnyo
Bichuli nagamba tina fias gwa blogger omuntu wabera blogger tishiteza kuwa mawulire mafu kitegeeza tino you're not professional so chili bra blogger oyina tuwa mawulire amatuufu kati abayagala lagaza ati energy from the blogger in Uganda. I am the president. I'm sorry to say so naye okubeera blogger kitegeeza no tuwa mawulire mafu you come talk sense and move ba blogger bangi mu America bani unless you're telling us tine ekintu wakyeteka what it is but you don't know yeah ishuli nayogera nagamba nti tina fiasi ya attacking abana be. I always tell people nti what the 12 ma abana mu baje mu bintu naye bintu bya families za from jembi navuma tina fiasi abana be tina fiasi nava mu mbira namugamba gose mutozala enkwaso ekyo kyo simanyi kuba tetumukebiranga kwa nedda no sebubi yetemo gendayo wabula sente mejo ndikozeseza icyo naye baba gundi on by the mutategede jaja ichuli ye gundi on isma all access yes ndoko gamba ichuli yani oye nyini all access naye kenyina vai nayogera nagamba tasa ndo wona achagala ekyo naye tosata kuvuma abana baba no nawo ina obulemu ostege so ayina obuzibu ayina ekyo so ekivumya abana be ekivumya abana b'abantu nti olweso nganti tatazala ayina kuvuma abantu b'abantu amanyi sometimes kusakwatanga abana baba no ngate gwe tomanyi because tomayina pain no olaba sometimes kibabwe kiti so itina banga toyina kyo mwe manga sina motoka no kule motoka I may come in a negative way. Oshagera. Ningamba olaba akamotoka kiyaguze yakewoze. Anti abagezi ngafuba esi tujja kutule tugabambi oyogeza butamaya toyina motoka. Kati ekyo nakyo gikatayina abana. Kimulu mulabo linga ina abana. Tumusaside nnyo obuzibu wagenda laba basawo. Balanga batereeza. Tuvati kende ku Gashumba kubanga ebyakiri bijalete ebizibu wano. Yes, so Gashumba enako ezo yagenda nawandika post ye nagamba nti ye bano banjagala kunsalirako. Bogena muduka lyo musalireko kira Gashumba gotogerako totawana kuteekayo bigere ebyo lwezo nganti we yabadde ateke edduka lya abagagga bannange oba manyoli mwafu totawana toyina iPhone toyina gundi Mercedes ekitumuzo si kya gundi kya remote tokyamayo so shira nayogera bwatyo omaye buli muntu abane mind abasetinze wasetunga business ye abako nekituyita engeri gya settings business so abako ne policies so shira bwatyo we yasetinze ebintu bino kati era tina teyavuddo ngajja nayogera ebintu bingi tina fias nagamba nakadoka kagenda gwa yamugamba akaduka genda sigalanga ka showbiz abagala okwekuba nebana tino okuba nnyo tino okuba nnyo tosagamba munno bwati edduka bigenda gwa nga tonana kugula wadde ka lipstick tina ati kanayogedde olaba in Uganda amachi batamanyi in every shop no bogenzo a brand what is bargaining tugenda mu supermarket do you bargain mu supermarket do you bargain meaning kati nina oyagala duka kuna hiyo ojitaka kwa supermarket if you can't afford don't go there gena mu wino gena mu kisenyi wali yengo gena mu kikubo wali lipstick gachaga kugamba amaduka gonna getina wane Kampala agengoye you don't bargain wakati njaga tuva supermarket njaga tukole mu business jali it is a S wengena mu supermarket toya gena ku bargain that is a supermarket katugene wengena mu duka muno mu wino emugamba salako olweso nga sisinzira wa wembera akati so kira Gashumba ya setinze business yabwa obadde kimanyi bobanga oli mu business yengoye sebo ne gunda sobo kunjulira abagundi ba brands those are fashion icons mbu abayimbi bajja ne bewolengo anti nakoze kiche ekipya nagala kwewola ngoyi totawana kwewola omuyimbi yewolengo inagwa nogwa brands ngasitamlaba kale si bubi oyinza okwira omuyimbi akutadde ayononya ebintu walabe uniform gundi bwe yaposted ani gundi shiba uniform bwe Malaysia, Thailand, ne Dubai. Obosima Prima mu ne spice. Kugambe shiba inengeja kwa mu abantu ngasirisa. Where wali yochi? Malaysia. Simanyi. Wali yochi brand? Thailand. Hassan yagamba. Hassan ati begira ku just. Ati yasiramuka. Yagamba simanyi
tayagala yatulebya amalwaki gunda agenda Malaysia. Ebizigo byeyo byebikola. Kazi nga mtu gamba nti mbalina business endala. Ate mukwatira ko. Ate gundi bawo baba yabyogera basanga. Kale lwaki gundi yagipostinze. Gundi ono? Just yabadala aga gundi uniform abazagala. Adaga uniform abazagala. Nasajja muri babi. Nakirala. Nga tuze kwekwera embozi gye tubadde twogerako mu wiiki ya yesterday. Abantu bano bombi bakola mu ensobi. Manyi bombanga mulwana entalo zammwe. Si kirungi eziteeka ku gundi ku social media. Kubanga these things stay. Guno ne yavaayo prima najjayo buli kimu n'akisiimulayo like post on national. Ne guno yeetonda. Yes, but people kept these things. Abana bawe bana banga bakuze like even though they go to school chege abana bagenda tani kubba mu nkinga. So bino bigenda kuddira eryachi abana obusungu oba busungu nobanga buli busungu bumalireyo obusungu naye nga primata tumiddeko n'abantu batumiddeko ekyagenda maaso. So babi tumulabye ng'ayomba nnyo n'abantu. Oluvanyuma kubanga abantu mumanyira omukyalo oyo bambi tatanya nyomba n'abantu abeera nnyo gundi ne bawo abayi ali mu nsonga tabaayo nnyo kukola ki naye kino ekyasinza omunyiiza okwata kyeki kyembadde mbagamba okwata ku famire y'omuntu ebyo mubikole bebale mwesi omuntu muvume bannange wakula bubi olina obugero obulinga obwa gundi naye wawe yampunyawo nti simanyi nina obugalo obukonye akoze ekizigo kya prima Magadi amazima. Anyway, Babi, omanyi Solomon yamale bizira senior. So ali move back. Nga wetekera 11. Yes. Kati abaye baminasi. Babi. Umwana nalabika bulungi na lulu. People appreciate it. Ata yarabye tata wafeni. Papa, Elias Bembi. Ganja manyoza ganja. So no man ganja man. Manyi kakati like father like son. Abantu bavaayo natanga okutisizinga omwana. Kimwana tanyumye. Kimwana alinga omunywe enjaga. Walaga ebintu bingi. Ate oyo mwana abadde mu bizibu bingi. Jukirako nga era mu gundi omwaka oguwedde yaliko mu scandal z'enjaga. Ssomero era n'ebigobya n'omukulu w'essomero. Kwegamba sometimes we can judging abaana because of their parents' background. Kakati abantu balabye omwana ngasibye enviiri bagamba mwana agenda beranga bobyo mwana agenda kubanga oyo ekikola buli lunaku. But the thing is sometimes you should not just be attacking people's family. Gwejango nfume abaana tonkwatira byabera mbirike kiba babi yavuddeyo nayomba abantu bamanyira nnyo Zuchi amumanyi sukari oye nyini Diamond wambisazi Diamond Zemwita Papa East Africa. Yes. Zemwita Papa East Africa. Kwa East Africa kuja Rwanda bane Burundi ne Sudan ne yakajja ne Congo tana bakujja imukazi ne kyekajja yagenda. Yetolo dama. Ate nanga antwala. Diamond Uganda yachimazalu. Buleka jakava fenga tulaba. Uganda yachimayo zalu. Nagende Kenya najayo gundi ono. Tanasha. Tanzania ewaabwe yakajja babiri. Uyo amisa mobeto kati uyo gundi Zuchi. Banange nga omwaka ogwedde ali ku nkola ya Buisiramu. Posi Muisiramu mbadde nirabidde. Wamazi kwa kati awo. Babana. Babana. Abakigadde. Ate abasobola. Yes. Kakati manyi babadde omukwano gwabwe gubadde guyika bwikuti. Nga bakuba n'abantu. Enyimba zibadde nyingi. Nekuno mwaka gwade kutani. Diamond alina ennyimba zazanga akuba ngolabera ali munako. Nebuze Diamond. Ngena zo kuba ennyimba za inspiration. Nasoka ne gundi ono akayimba kana akali mu training kati gundi ono zuwena ningamba kisikena maso Diamond. Mbandi awo ngino laba post. Zuchi ebintu byonna bifananyi simanyinga bali kuki byonna bijje nagama katalisi. Era gwe yepikira Diamond tomanya izo kukimya Uganda. Ajana abe ku bombo n'olweza. Kubanga Zuchi yamutadde baki. Naye lero kyakuba ku record ndoza omukyala yasoza okulekawo Diamond. Diamond mujja abadde abalekawo. Mujja abadde abalekawo naye omukyala avuddeyo
na posting agamba nesuubi ntino bali bonna balemerwa kubanga si bayimbi banne naye wana bw'ofumbirwa muyimbi oba otegeera muyimbi oba bitegeera simanyi Diamond chess jaina mba anyway naye Hamisa yasoka bera Vixi nafiko mchana Zuchi tola wano yasoka musaininga mugundi wa Safi Records ne bakola kakola bakomukwano kuga kati kibalume ajja kukomawo ewa Zari amanyi ntino kufa bakazi bafa be Uganda bebasinga chaika mwina chemu abasinga bikola nti tunaba oluvana Jojo yeah so nechibanga tuchimaliriza lwalubadde oluga ekibadde kitambula mu week yes social media muliro tubadde wano ku Talk with Essie. Thank you so much mwe naba subscribing this, thank you so much aba liking this, thank you so much mwe thank you so much however ntwala mukusubaga banti S media twabatekedde ekipya whereby we surprise your loved ones gwe naye agala okusurprising mama wo agala okusurprising sister or brother gwe wenna just give us a code kwe namba jogenda okubanga olaba wansawo yes tukubireko kubanga sabu tonchaka ere namagenda kikwata tukubireko obenga ate tuguse ekintu naye nga mbadde Essie wano ku Talk with Essie mbagala nnyo. Thank you so much for loving this media. We'll meet next time.